Weba lenyo guache kumide kumukutu The Buzz UG wano yetu sinzira netu sola kubanga tukutu sako esonga ezenja ulo wano ku The Buzz UG. Echiri okati ama pia agali uu esawa zino wenjo gede la olutalo lwa amanyi mu State House. Olutalo lwa amanyi nga bageza kukulaba ani anadira President Museveni mubigere ngentebe ajivudeko. Olutalo lwa amanyi era mukimanyi bulungi nti engambo zibadde zitambula okuva emabega nga bagamba nti Muhoozi yandida mu ntebe naye nga bamu bakyakiwakanya nga bagamba nti Muhoozi tasobola era nemulirako n'emabega kwa nga bagamba nti Lwabogo eyawasa muwala wa Museveni era yomuku abo abantu bebateekateeka oba yomuku abo kampu ya NRM beteekateeka okudira President Museveni mu bigere oba mu ntebe okumudira mu ntebe okudda mu ntebe nga President Museveni avuddemu wabula olutalo lwa amanyi wenjogerera kati ekiriwo Friends of Muhoozi mikwano gya Muhoozi bavudde ne bagamba nti next week bagenda kuba bategeka kapate oba akabaga ku Sheraton Hotel nga bageza ku celebrating achievements Muhoozi zatuseko nga ali mu government ya Uganda nga akola emirimu gya government. So bagamba nti akabaga ka next week. Naye wadde bino byonna bagamba nti akabaga ka next week. Amaule getufuna ku ground galaga nti bano tebagala kulaga kituufu emikolo emituufu obwesonga lwaki bataddeyo emikolo ku Sheraton Hotel. Ekiro kiraga nti akabaga sika ku celebrating achievements Muhoozi akoze wabula bagenda kuba bamu unveilinga nga president anadira President Museveni muntebe nga president avuddemu bagenda kuba bamu unveilinga ngo omuntu anadda muntebe nga President Museveni nga ajivuddemu. Wabula ebyo byonna bibadde bikyali awo ate omuliro ne gutabuka timu Lwabogo naye neva negamba nti mulimba Lwabogo yaddako nga President Museveni avuddeyo era kampu ya Lwabogo nga bwekimanyi nti bano babiri bali kumbiranye era kigambibwa nti mu NRM abantu bavaayo ne basaba meeting ne bagamba nti banaye tutule tulabe Muhoozi ne Lwabogo ani anadda mu ntebe President Museveni nga avuddeko ng'obudde bukyali. Wabula kino kibadde kinaa kugenda mu maaso timu Lwabogo bwe bawulidde nti bano balina akabaga ku Sheraton Hotel ne bagamba nti mulimba Lwabogo ye next president Muhoozi tajja kusobola Lwabogo yasobola kakati okwesika muguwa kukyali awo ne President Museveni tanaba kulaba kituufu ekyokkola kubanga tebaagala abantu bamanye okwesika omuguwa okuliwo okuli mu NRM mu kampu ya NRM bagala ebyo babimalireyo mu State House babimalireyo mu nkukutu naye nga ebintu si birungi kusonga eyokulaba ani adira President Museveni amudira mu ntebe nga President avuddemu anadda mu bigere. So yo embeera sofa bwekyo bwekyali era n'abantu bagamba nti no ebyo byonna wadde mubikola bannayuganda si basanyufu kuba bagamba nti eno yesawa President Museveni okubeera open navaayo nalaba engeri gyalekamu egwanga mu mirembe ateketeke kyekinaddako mu maaso abantu bagamba nti singa afa oba singa avaako nga tatesetese anadda mu ntebe ebintu bijja kutabuka naye tovaako ku The Buzz UG kwetukyali amawule go tuyina mangi kyoyina okukola subscribinga gwatanaba ku subscribinga onyigene kwa deka notification in case tunaba ku subscribinga awujja kuba osobola kufuna updates zonazona wano ku The Buzz UG. Nawe aina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga okomentinga kusonga gwe ngaboba ojiulide.